Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abange obwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe. Gwaka si gwa kuzikira, mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliza mu biti byemmwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wetu ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisule mugoloka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima gakutuddemu. Katunaawa kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri abatuuze abasengendo ez'obwaddungu amanyikiddwa nga Victorian Group mu Nyanyembe. Nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye tukuva omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Osobole okubeera ng'otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwe n'abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ekiruubirirwa ky'obubaka bwaffe buli kadde kwe kusobola okubeera nga tuwa entegeera n'obubaka eri abo abayaayaanira okumanya mu mwoyo amazima ago agazimba omusingi gwabwe ne muluŋŋamizibwa mu kweyubula kwammwe okw'omwoyo. Abaagalwa, eri abo bonna abatakkaanya na bubaka buno, bakyali era nga bakyennyikidde mu nsi ey'eggulu ey'okusatu. Naye abo bonna abapya abali nga tebannaba kubeera nga bali bumwamu n'amayengo gano, era nabo baanirizibwa okusobola okubeera nga bagafuna mu kadde kaabwe akatuufu. Era mmwe abasobodde okubeera nga muwuliriza n'okusoma obubaka buno, musobodde okubeera nga mweyubula ekimala okusobola okubeera nga muyambazibwa n'okwambala bunyama amazima n'okuzimba omusingi ogw'obulamu obubeetoolodde. Obulamu obw'ebyamagero tebutegeeza kubeera nga ogenda mu yeekaalu oba mu lusozi oba mu lubiri obeereyo weekweke eyo. Kitegeera? Nedda. Mu biro eby'emabega abantu baagendanga mu mbiri ne bagendanga mu convents ne bagenda mu bifo eby'enjawulo basobole okubeera nga bawona ebifo embeera ez'obwawannema ezaali ziriwo mu biro ebyo basobole okubeera nga bawonawo. Kitegera? Naye ebiseera ebisinga obungi institutions ezo zaawangibwa mu nkola ez'enzikiriza eziriko ekkomo ezitakkiriza muntu kubeera na ddembe ery'omwoyo. Omwagalwa, buli w'obeera mu konventi, buli w'obeera mu nsozi, buli w'obeera mu mbiri oba mu makereziya oba mu yeekaalu n'enzikiriza, kitegeera, ekulowoozesa nti oli wa mwoyo okusinga abalala, omwagalwa, ebyo byonna bibeera bya bulimba. Kubanga buli muntu yenna alina entegeera y'emu emutuddemu. Okubeera ng'otambuza obulamu obw'ebyamagero Butegeeza kubeera nga otambulira ku mazima g'omwoyo, n'otatambulira ku ebyo ebyawangibwa enzikiriza z'abantu, amateeka n'enkola ez'eggulu eryokusatu ku kutegeera eri Katonda n'eri omuntu. Omwagalwa, olina okutandika okubeera nga otafuta amayengo ag'eggulu eryokusatu agagatuddemu okwawukana n'amayengo agakontana. Kitegeera? Era nga kino kikuleetera okubeera nga okola ebintu by'olaba nti bya buli lunaku. Okola, oyoza ebintu, olya, okuza abaana bo, era n'osobola okubeera nga okuŋŋaana n'abalala. Kitegeera? Naye okola ebintu ebyo nga obikola ku mutendera ogw'entegeera eya waggulu ekuyambako okukkiriza amazima gasobola okubeera nga gafuuka entegeera yo, oba gayambazibwe mu bulongo bwo obwakasobola oba omuzimu gwo. Entegeera ey'awamu ekosa ekitavu ky'ensi yonna, era ng'entegeera ey'awamu etuddemu amayengo ag'obulongo obukontana okwawukana n'amaanyi amangi. Era y'ensonga lwaki bye biwangibwa mu nsi ey'obuliwo, era ne kitwalibwa nga ensi bw'etyo weerina okuba. Abagalwa, ensi yafuulibwa mawubwe ku lw'okubeera nti yali temanyi kutegeera na kumanya nti be bawanga ensi ku lw'enkola ez'ebirooto eby'obulimba bye muzze mutambuliramu. Bino bye bintu bye muzze mutambula nabyo mu byasa n'ebyasa by'obujjajja bwammwe. Naye nga kati amayengo ag'emitendera egya waggulu nga geeyongera okubeera nga geebonga eri ensi yammwe, bangi batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya engeri gye muzze muzannyibwa ku mutwe n'obukodyo obungi obuzze bukolebwa abo abatudde mu bifo eby'amaanyi n'ebyobukulembeze. Okutya, enge, effutwa, ennaku n'ebintu ebiri mu kkowe bwe bityo biweereza kuliikiriza nkola zaawukana oba zibaleetamu okwawukana. Kitegera? Abaagalwa, tetugezaako kubagamba nti omuntu azuukuse mu mwoyo aleme kubeera ng'alaba bintu ebigenda mu maaso eri ensi. Naye batandika okubeera nga balaba busukka kkubo w'ebintu ebyo bye balaba, ne baluŋŋamizibwa okusobola okubeera nga batambula nga bali bumu wamu n'obutukuvu bwabwe. Mpola mpola batandika okuwanirira amazima buli kadde mu nda yaabwe, mu kikula kyabwe eky'obuntu, era ne basobola okubeera nga bagatta ekittavu ky'amazima ago eri entegeera ey'awamu. Buli w'otambulira mu kkubo eryo eririikizibwa ekitangaala, lye liriikiriza entegeera ebagattira awamu mu bwassezimu bwammwe obw'awamu nga ebitonde, era nga ky'ekyo kye bayita okutambuza obulamu obw'ebyamagero eri ensi yo. Abaagalwa, amayengo amakadde gazze gakwatira abaana b'abantu mu busibe okumala ebbanga ddene olw'amayengo gano agabateekamu okwawukana. Naye buli w'okkiriza amayengo aga waggulu, ebirooto ebyo binaabuuka, kubanga ebirooto ebyo bizze biwanirirwa nzikiriza eyo eyabafuula bamawubwe. Abagalwa, bangi mbutamanya beesanga nga bazikiza akabiriiti akw'amaanyi amatukuvu agabatuddemu, nga basazeewo okubeera nga bagawa eri abalala. Kino ne kireetera ensi ey'obufuge eyo etondawo enkola eza gavumenti, enzikiriza, abo be mulowooza nti ba experts oba bamalirivu abali mu buyinza, oba mu bifo eby'obuyinza ne mu maka gennyini n'eri abaagalwa bammwe. Abaagalwa, okufuga kufuuka ekitundutundu ku muntu oyo, era aba alowooza nti akikola ku lw'obulungi bwe oba ku lw'obulungi bw'abantu abo b'abeera afuga, naye nga tamanyi nti naye ali kufugibwa. Kitegera abagalwa, omuntu buli waasalawo okubeera nga tawakadde senga w'omutima gwe, kyekimuleetera okubeera nga tabeera na nsalawo eyo ey'amagezi mu bulamu bwe. Kino ne kimuleetera okubeera nga alinda bakagezi munnyo oba abo abatudde mu buyinza okusobola okubeera nga bamusalirawo, era ng'ebiseera ebisinga obungi bano babeera beebongera mu mayengo ag'okwawukana n'amaanyi ag'okujibaganira kw'obuyinza. Mukitegeera baagalwa, mu nkumi n'enkumi gy'emyaka gyammwe nga mutambulira mu nsi ey'eggulu eryokusatu, abaagalwa bangi tebannaba kubeera nga bategeera nti be batonda ensi yaabwe, era nga be beeyongera okubeera nga batonda ensi yaabwe ey'obuliwo. Kitegera abaagalwa, y'ensonga lwaki temwetaaga kubeera nga mutunuulira n'okubeera nga buli kiseera musaba ebitonde ebitudde waggulu oba ebiri mu sseŋŋendo endala okubeera nga bikyusa sseŋŋendo eno. Nedda, kye basobola okubakolera kwe kubeera nga babaluŋŋamya n'okubawanirira. Naye mmwe abaana b'abantu mwekka abali ku sseŋŋendo eno mu kadde kano, yemmwe musobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ey'awamu nga mukozesa entegeera ey'obusukkulumu. Y'ensonga lwaki waliwo emyoyo mingi nnyo egyeyubudde egivudde mu myaliro egya waggulu egiri ku sseŋŋendo eno mu kadde kano ke mulimu. Abaana b'abantu balina okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya obulamu engeri gye butambula, ne balekera awo okubeera nga tebawa budde butukuvu bwabwe, kubanga kino kye kireese ekisiikirize ekibagattira awamu. Abaagalwa, temuli baana abaasuula bwebwawettayo, nedda. Temulina kubeera nga buli kiseera mwekubagiza, temulina kubeera nga muliikirizibwa amayengo agakwawukana mu bulamu bwammwe, nedda. Buli kintu kyonna kiwanirirwa ntegeera eyo eyeewangirwa mu buli muntu yenna. Kitegera, era ng'entegeera eyo yeewanga ebyo bye mulaba ne mutalaba. Buli kintu kinnoomu ku mmwe muwanga ebyo bye mulaba. Kitegera, enzikiriza ebalowoozesa nti omuntu abeerawo ku lw'ekisa ky'abantu abalala, omwagalwa, ekyo kye kibaleetera embeera ez'obbalirirwe mu butamanya bwammwe, nkibaleetera okubeera nga mutonda ensi yammwe nga mukozesa amayengo ag'ekirooto eky'obulimba mu lulubaale olw'eggulu ery'omutendera ogw'obulamu ogwokusatu, okubeera nga ge mukozesa ne mwesanga nga mukozesa amayengo ago okubeera nga muwanga ensi yammwe. Kitegeera abagalwa, abagalwa, yeeno y'engeri gye muzze mutambulizaamu obulamu bwammwe nga temumanyi engeri ebintu we bikola, nga temumanyi Katonda. Katonda tabonereza, Katonda tayagala musobole, tayagala mubeere nga muyita mu kubonaabona. Katonda yeemanyi yekka, era ky'amanyi kyokka yeekwagala. Enkola ez'emitendera egyokusatu zizaalibwa ekikula kyammwe eky'obuntu oba ekitambo kyammwe, ekyo ekifuuka endabirwamu ey'enzikiriza eyo ebatuddemu, ekyo ne kibaga eyo n'egattaganya enzikiriza ey'awamu ebaleetera okwawukana era n'ekosa buli kinnoomu eri sseŋŋendo yammwe, era n'ebeera nga ewanga obulamu nga bwe mubumanyi. Kitegera abagalwa, kino olina okubeera ng'okitegeera nti enkyukakyuka eyannamaddala etandika naawe n'emala nedda ku ntegeera ey'awamu ebagatta. Eddembe erya nnamaddala terisobola kubeera nga liwangibwa nga wakyaliwo endagaano ez'entegeera z'entalo. Eddembe lisobola okuwangibwa nga liwandiikibwa era ne liteesebwako abo abalina entegeera ey'eddembe. Abaagalwa, amayengo gano agamu buli kiseera gabeera gayaayaana okubeera bumu wamu n'Obuganda obwawamu. Amayengo gano ge gawanirira entege ensi nga bwe mugimanyi, era nga ebifaanagana bisika bye bifaanagana nabyo. Kitegera? Mu ngeri eyo, abo bonna abalowooza ku mbeera ez'obulwadde ez'ebulamu, okutya n'okubirowoozaako bye bawa amaanyi era be basika endwadde mu bulamu bwabwe okubeera nga buwangibwa mu ngeri emu oba endala, biwangibwa mu ngeri emu oba endala. Kitegera? Abo abalowooza ku busimbi oba ku buuma oba ku bbalirirwe be beesanga nga basika obulamu obw'ebbalirirwe mu bulamu bwabwe. Abagabwa, kubanga muzze muddiriŋŋana obulamu bungi obw'amayengo gano ag'obulongo obukontana, okwawukana n'okujobaganira okw'obuyinza. Abagalwa, batono abatandise okubeera nga batunula busuka kkubo w'ensi ow'ensi ey'ebirabika. Tegera, abagalwa, naye kati waliwo endaba entono mu ntegeera ey'awamu ebagatta, ebayamba okusobola okubeera nga musiga ensigo ezireeta amazima eri entegeera yammwe y'awamu. Entegeera eyo esobole okubeera nga ekyusibwa edde ku mutendera oguddako. Abamu bajja kusobola okubeera nga badda ku mutendera ogw'eggulu eryokusatu. Eri abo bonna abateetegese bajja kwesanga nga batwaliddwa mu bifo ebyo ebifaanagana ne ggulu eryokusatu, naye nga bisingako mu bulungi okusinga nga bwe bibadde ku sseŋŋendo eno natimba. Abagalwa, mwali mumanyi nti okuyimusibwa kujja kubeera kiseera ky'amaanyi, era bangi mwalaba obulabu buno nga akakisa ak'okulongoosa obwawannema, emize, enzikiriza n'ebizitowa n'ebizitoyeredde obulamu bwammwe mu kumanya ne mu butamanya mu bulamu bwammwe bwonna, nga mwe muli okunywa n'ogangayira ebiragalalagala, okwekuumira mu kukozesa obubi enkola ez'okukaka omukwano eri abalala, enzikiriza ezo ezitakyuka, okuwolera eggwanga enge n'akavuyo n'ebyo ebiri mu kkowe bwe bityo. Abagalwa, okusalawo okukola kino kye kiyamba omuntu okusobola okubeera nga akyusa obulamu bwe n'okusobola okubeera nga ayambala bunyama amayengo ago amapya, ng'ategeera amakadde gasobola okubeera nga galongoosebwa okuva eri obulamu bwe. Abagalwa, bw'obeera nga obulamu bwo obw'obuti bwebadde obutambuza mu nzikiriza ez'obwawannema n'emize egy'obwawannema, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga ozuukukanga omwoyo ogweyubudde era omuvumu, gusobole okubeera nga gudda ku mutendera oguddako ogw'okutereeza n'okuggya obwawannema n'amayengo gonna amakadde agazze gatambulira mu lugendo lwammwe olunaku olwaleero. Ekisumuluzo mu kadde kano kwe kukkiriza, era abo bonna abeetegese kwe kusobola okubeera nga mudda mu lugendo lwammwe, mwekkirize musobole okubeera nga mweraga kiki kye mulina okubeera nga mukola. Abagalwa, enkola ez'okusaba, enkola ez'okukola obulombolombo n'ennono zaali ziyagala kubasembeza eri Katonda, naye byaddala zino ziteekawo luwonko wakati ne Katonda. Mwesige obulongo bwammwe busobole okubeera nga bubaleetera byonna bye mwetaaga mu kaseera akatuufu era nga mwetegese. Mujjukire abaagalwa nti yemmwe bitonde mwe kennyini ebitalina kkomo era ebyajja okusobola okubeera nga byezuula. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ettonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akuume.